alirira yebbo. Katonda yesigika kiddukiro kigo maanyi ate mubeezi ddala atabula mu kaseera kali we weetaagira abantu akaseera ak'okulaba ennaku. Kaseera ak'okulaba ennaku kazibu nnyo newankubadde nga ffenna twali akeetaaga naye kasengejja. Singa Yobu teyafuna bizibu yali tajja kumanya nti mukazi we omutwe mukalu, yali tajja kumanya nti mukazi we si wa mwoyo. Sente bwe ziba zikyaliwo ng'emmotoka bwe ziringa buli kimu weekiri, abantu awaka boogera ne mu nnimi naye ng'azikoppa ku mulala. Amala n'agamba naye bino ebintu byangu. Mpulira gundi agamba sandaya rabaraba sandandalwana. Mumama akatandika okusaba n'asandaya naye nga talinaamu Katonda n'aka mmere ye musibyawo. Mmere, motoka, sente byebimusibyawo. Kati muka Yobu yali amanyiddwa ng'omukyalo ow'omukkiriza naye Katonda mugulu naye aba alina ky'amanyi. Katonda mugulu yagamba nti Yobu omuddu wange omutuukirivu yatuukirira atalina amufaanana mu nsi yonna. Omusajja atya Katonda n'aleka obubi n'adduka obubi.